Okoona ko bwoti. Kinyawe ekiri. Kiraga nti waliwo ekiri wansi. Eyo tetumanyi bikibiri wansi. Kuba tetwabikula. Ate tekuliiko. Tekuliiko nankani nti bwonoga nti septic tank nti yataddeko omulyango. Akuuma akasobola okusikako ne bateekayo ne banuunayo oba ne bajjayo. Akweka kisibe kyonnakyo kisibe kiryawo. Taata siyinza kugamba nti akweka golodi kuba simanyi mirimu gyakola. Ayina enfudu z'abadde alunda zibadde nnya. Kati yatugambye mbu yakozesa omusawo omulogo n'amuwa ebintu ebyo kati mbu yali amugambye asime ekinnya abiziikemu. Naye nga ekinnya kyeyasimye okuziikamu enfudu nnya. Entaana nange yafuuti musanvu kubanga lwabadde n'olukoba jjo baagipimye n'okukka wansi fuuti ssatu. Kiraga nti muntu. Neguni n'emiyayo. Tetwazeemu kuziraba kuba zadduse olw'abantu obungi okubaawo ne tetwazze muziraba. Twaziraba ennaku bbiri nga weziri. Epusi. Naye ku mulundi guno jjo bwe twazeeyo nga tezikyaliwo okujjako enfudu zo baazitutte. Tugendeyo. Kisoboka. Kubanga nga bo balowooza nti bwe bagamba nti yabadde aziika omuntu omulamu balabanga ekitaliiyo. Uganda Byogere. Abatuliza ku mpologoma ennungi y'eddembe mpozi y'omukafunda tuli wansi eno bayitayo wa tugenda wa butungulu mu ziroowe tawuni kanso kino kyogezaako okubate ng'olengera gegamu ku makubo ge bali mu kufuukuula n'okulima kati nsaba mutusabire amadda nga tukomawo enkuba ereme kutonnya jwera aha enkuba nga wenaatu yamadeeta tonnya tujja kudda wenaatonnya tunaabalaba bonnaku ezinaddako awo nga wakaze kubanga sisuubira nti basobola okudde naye otherwise tugenda kulaba ku sito tugenda funa sito tiraso gye tugenda okugoberera ng'egenda ku bitambuzibwa ku kyalo kino ekyawa butungulu yebali obutungulu tugulayo kwenkana wa yebali wabutungulu yetulaga ebintu bya mirundi ebiri tuwulira ku mutabani wa Kibwetere oba ne tuwulira Kibwetere mwennyini waliwo ebyambyone ebigezaako okukwata nga bikolebwa mu kitundu kino era gye tuwolekera okubatera tebakusikaako essimu eyo wabutungulu abamanyiyo n'abazaliwa ku kaalo kano gye tugenda neera emboozi yalyo gyegenda okubotoka onagiwulira maaso ku mutimbe. Uganda Byogere. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe. Olikulogola simbe mpologoma enungi y'eddembe yonna gy'osinzira okubate nga otumbudde mbozi ya mukafunda insider situation room tukwata ku nsonga tugoberera nsonga tuvumbula nsonga saako n'okuwa emboozi sali za bulijjo atuwuliriza saako n'atugoberera mukaseera ke kamu tuline ku mukutu gwa YouTube mukutu guno Uganda Byogere so kwate ngo subscribinga no sharinga no commentinga etukwatagana tuline ku mukutu gwa Boka TV nagwo so kwate ngo gena no tulaba no sharinga no commentinga no subscribinga so kwata tuzimba family mungeri mobendala nze kakalaamu the answer abatugoberera tuline mboze tugena kwatera nga tugoberera nga tuddayo ko mu mwaka gwa 12 abasinga gwe basinga kwate nga bajjukira obulungi ensonga eyaliwo mu bitundu bya Western Region yeyo byali bikwatagana ku musajja yali amanyiddwa nga Joseph Kibwetere eyachoma abantu abaakusobera ddala nno mubawererako ddala mu bitundu ebyo era mu bitundu bya Kanungu so mu mbeera bwetyo omwami oyo yabula era ne bataddamu kutegeerwa either ne yafiira mu njege eyaliwo kyali ekigendererwa kye kyali ki era ki ekyali kitambulira mu mbeera bwetyo. Fortunate enough oba nagamba unfortunate enough tuzeemu okubate nga tufuna ku story yekwata ku linnya lya Kibwetere ng'ate si nnungi ng'egobedde ku kitundu eno gye tuli gye mbadde nga tujja nga tutambula nga tugamba nti wabitungulu
jetuli. Cheya, nkwaniriza akonyo. Usebo. Ekitundu cha mwechino, chitambula chitia. Ekyamazima ekitundu. Nga chirambula, ero suwanu. Bajiita chirambula, ero suwanu. Tuise, eri muguni, nga wali mbali mira lugudo. Eri ukome wali, eri kukubo kubo wali. Bali mulufukula, bafukula, eri. Ndoza, bafa chichu usanga bajienu. Yesebo. Era sawa yonente, egundi yetu kakolansi. Yesebo. Mwevali kulonda. Wewao, na muhemu wevali kukwagira. Tuli na chiamani, amanya yaani. Amanya agange nze mba kamatia. Yesebo. Chiamani wei chalo chino chirambula. Echama zime chalo nga cho. Techibade chibi, okutwaliza wamu. Na yeo lusa, abantu abajja bakisenga mu. Bale eto obuzibu. Bagenze tuzulanga batandise okuleeta obuzibu obumu. Mwaka gwali gwa 2014-2015. Ne wajja omwami n'agula ebifo muno mu kitundu kyaffe. Okusooka LC yali eriyemu ng'eva kuno neko na ku luguudo luli lwe mulabye olwa main. Kakati n'agula ebifo ebiwerera ddala nga bina mu LC. Yagula emirundi egy'enjawulo ebifo bina. Nga gwakolako sitampu wali tunaba kutuuka mu kiseera ekyo nali sinze alina sitampu naye ng'oli mu kakiiko naye nga ndi ku kakiiko bakuyita obeerewo kakati emirundi egisinga omungi tebampitanga naddala mu kugula naye tutandika okulaba abagagga basenga amataka abantu nga batunda amataka gaabwe katoli olutunda wawe gwaleese tomumanya abamu n'endagaano nga bazikolera mu balooya. Kati 2014-2015 awo omwami oyo atandika okuleeta omuwala. Waliwo omuwala eyasooka okujjanga alaga nti muwala we era nga tulowooza nti omuwala oyo yaguze era yatandika okuzimba. N'azimba ekiyumba kye yasookerako kiri eri kati mwero si wabitungulu. Bagiyita kalinabba. Kalinabba. Eringa pabu, eringa chini. Eringa ngeri ya pabu ndowoza munzimba bwe yali yalowoza mu kyalo kyaffe. Naye yateeka kwa akayumba kalina yensonga lwaki bajita kalinabba. Kalinabba. Ya. Okay. Kakati bwavaayo nayingira neno mu kirambula nayo nagula. Eno mu kirambula kuba kiri kiri eri wabutungulu. Kati agule no. Distance eriboko. Okuva wano ewaffe. Tuli twali twawula makubo nga ero sizawula kubo. Ngabu ono jira kweri, ono gama nti haveri, ero sindala neno ero sindala. Yes. Katibaji salamu. Eno meini. Eno meini yeyo. Kakati, omwami omuwalawe natandika okuzimba. Bwatandika okuzimba, omusajja ngajjayo bwalumu. Omwami oyo. Katibwa jango bwalumu ngalaga nti muwalawe inanyini bifebio. Boba alibabera wa mkusoka. Mkusoka babera kasangati. Ekyo nakyo twamaze ne tukizuula nti babadde nga babeera kasangati kuba waliwo mukyala w'omukulu nannyini maka ag'e kasangati yazze awo yatunyonyola nti fa maka gaffe amakulu gabadde kasangati. Kakati mu ekyo omuwala ono bw'yali ng'azimba ebiyumba ne bigenda nga bikula bwe yazimba ekyasooka eri ku kalinabba n'avaayo n'akireka nga tekiwedde bulungi n'ajja wano mu kirambula ewaffe nawo n'asooka azimbawo ekiyumba. Natakimaliriza nnyo nnyo ne tulowooza twagenda okulaba omusajja kati azze ng'omwami kati avuddeyo kati ng'alaga nti yenannyini bintu omuwala nga takyajja completely abuze omuwala takyalabika kati olwo omuwala yeekwese omuwala yali afaanana ati oyo omuwala yali mweru naye nga wakitema kangeze obanga yenkana ng'oyo bwetutambudde naye bwatyo era ne sayizi nga tasukka nnyo mu myaka nga abiri mu omuwala oyo mu nfaanana ye ng'omutunuulira bw'otyo nkulaba ng'ali mu omusajja omuganda ng'omutunuulira bw'otyo ng'omulaba ava mu sayidi ki ekyamazima ne kaakati bw'otunula maama ne taata bonna obalaba nga bava western embeera eriwo kaakati ng'agamba muwalawe agamba muwalawe era gwaze okugulira eno mu 8-3 omuwala oyo yali ng'ajja kakati omusajja bw'amala n'avaayo ne tutandika okumutunuulira naye nga ng'abantu abakulu nga tabeewa abantu abakulu balirwana ku kyalaawo teyeewa nnyo bantu nti ali mu mboozi anyumya ne bano oba mugenzeewo kati obuzibu bugudde ku kyalo nga teyeetaba nnyo musimaye mukuziika teyeetaba nnyo simanye embaga emmere ya chairman yakozimba ebiteyeetaga kumanya baawo kakati bw'amala okuvaayo yenna poloti zonna ze yali alina n'azizimbako ebiyumba ebyefaananyiriza bwe bityo kakati
bwazimba tugambo musajja byazimba takirizawo bantu ta kiki ekiri wano ataddewo ebikomera komera mwali mugenze huko na aganda tugenda ngawo obanga muga ogaita teyese mbereza muntu yeda mukuru era abakachiko ngalabanga fendoza abalabe bibi ayagala abaana abato webale nyo abali mu myaka emitebe batasola kujukira kakati bwaze bwagenza ajja sembera mu bantu naafuna nekifo kira nazimba akasomero akasomera ako keyazimba ekimu kubyatwe ewunyisa nga abaana abalagawo mukwano mungi nnyo n'abazadde nga bawulira nti mwana wange yandisomedde kaawo akasomero nga kalungi kayizibu si kalungi nnyo naye nga kakatandika naye nga omukwano gwalaga abaana kakati azimbye essomero abaana batandise okusoma obuugi banywa bwa mata bulimu sukaali abawe ebyokulya migaati okubasiibula kusaba musanvu school fees ali atya gye era nga musamu asendera ali mukusenda senda kintu kyekola ki kusaba musanvu abasiibula buli omune ka suite kati nga abaana bwe kuba kugamba nti abaana ba defending abo bonga abaana akalulu kabaka muwabuwe abali basomera kusomero lye kati COVID ono yali linyamu akati waliwo mwezi gwali nga gwa nema teyili mu muzungu tetumanyi fetetwala bako kubazungu be tetwamanya wa sente jazi ye yesa kino munga mumulaba yesa kino munga wali aina ne mukyala we nalongo akati basulene waffe mu ero si kirambula awa wali enjega kati olobazinge nyumba enunje kati ere nyumba zezezo nindako nawe bo yingira yo nakugana nti mbadde nsulao oyinza okulowooza nti akulimbye kubanga nyumba zisingamu zonna mu mizigo ejo oyinza okuyingiramu okujjako kukalina bawoka emizigo egisinga tekulinzije kubanga mu wano waliwo emizigo giri kumi ngane satu wano awabadde enjege eyo naye egiriko enzigi emizigo ekyo kimba kumi n'esatu ekyo kiyimba ekyo kyemulabye ekyo kirimu emizigo nga kumi n'esatu naye ebiriko enzigi biriko ndowooza nga bina oba bitaano bwe biba bingi nnyo ebiriko enzigi biyinza okuba nga bitaano ebirala tewali n'ekiraja we yasookera okubeera ddala era jjo bwe twabaddeewo ng'atulaga w'abadde asula kuba bamuleese abakulu okuva eruweero nga nabo bazze kuwagala kulaba nkyuka embeera si lwakubanga empaana y'okukyalo kati nga tetunatuuka ku jjo omwezi gwalinga gwakutaano gwakutaano bwe mba seerabidde abatuuze bantuukako nga baŋŋamba omutuuze wonno yavudde muki mu kitundu kyo ti yazze wabitungulu ku kalina bba gy'asula naye mu nnyumba we yavudde mulimu omwana gwe baleseemu aleekaaniramu alina obulemu bwagw'ensimbu ne baŋŋana naye twali badde tusala amagezi ekyo ekiyumba nti omwana bamuleseemu ne tumanyi endabirira gye babulabiramu omukazi oba olumu muwiiki ayinza okujjamu emirundi ebiri ng'aleese emmere ti naye bamuleka omwo tewali keya tewali tulowooza nti oba tukole tutya ne tuddukirako ku poliisi fe tujjewo okugamba nti tetwafaayo nga kyetunoonya ki nga fe tumanyi nti bwe bajjamu omwana ne bamutwala ne babeera naye fe tetubalinaako buki ne tugenda ku poliisi bwe twatuukayo ne tugigamba twandigenze ne twaza ekiyumba kiri kubanga kitiisa tewali ayingirayo naye mulimu omwana eyalekebwamu poliisi ne tugamba tujja kujja omwana yali aleekana mu ngeri y'okulajjana mu ntaase engeri y'okukaaba yakozesanga nnyo ekigambo abalirwana abagamba nti yakozesanga nnyo ng'ayita Ruhanga wanje ng'ayogera naye lunankole ayogera lunankole omwana baamugja eyo yajja muzaale era omukazi ye mwana w'omubereberye ku baana be baayina omukazi yajja wano nga yazaala omwana oyo mu musajja omulala fe gwe tutamanyi omusajja amuwasa ayina omwana ajja naye era wono omusajja abadde yakazaalawo abaana babiri nga balongo musajja ki oyo gwe tuwogerako yamala n'amuwasa ono abaddenga omwana wa musanjiwe abaddenga mwana wa musajja munne bwe twandigambye mwana mujja na nnyina kakati bwe twatuka ku poliisi bwe twaddayo ogwokubiri ne difensi wange nga tugasemu neyali ex kansala bamwyita kanaakulya Ahmed ne difensi wange bamwita lamanzaani netugezaako okulwana ekintu kino omwana ono bamugje mu kiyumba kino poliisi ne bwe twaddayo twalina difensi babiri
ne tumugamba nti oba biganye naga twayogedde n'omuzadde taata yakkiriza omwana waali naye bagenda mujjayo kofe twandigenze ne tujjayo omwana nawe n'omulabako tie ne babeera naye nga tumutegedde omwana mbeera kijalimu osina tugamba nti abo baba atugambye katubawemu obudde kuba omusajja tumukubidde simu atugambye taliiwo ajja kudda ku lunaku gundi ajjeyo omwana we twaddayo omulundi ogwokusatu ku poliisi eyaffe ey'ekitundu n'abatugamba omwana baamugjeyo poliisi nga yegamba poliisi yetugamba tibaamugjeyo omwana baamugjeyo temwabaddewo ate nga mwabatu wala amawulire ya kofe bwe baamugjeyo kye tusinga okukola ki okwagala tetwagala buzibu wayita akaseera ka mwezi nga gumu n'ekitundu abatuuze bakomawo nga baŋŋamba ki amaani omanyi ti omwana tebaamutwala konzi oba baamukomezawo bukomya nti balaka tebaamutwala nti akyalimu omwana akyalimu yatandise n'okuleekaana kati enjala era bike emususeeko kuba tebakyajja nnaku zino okuleeta mmere konza tekisoboka kati nempita bannange waliwo be nayogera nabo ne mbagamba nti tukoze tutya bwe tuddeyo ku poliisi poliisi ejja tukola kyekimu tukole tutya ne tuwaŋŋana amagezi nti tukozese ekkubo eddala tugenda tulaba ssentebe LC3 omulonde bamuyita Kiroli Spirito bwe twamutuusaako ensonga ekyamazima n'atukola bulungi n'atugamba naye mbadde saagala tukube miisi muddeeyo musooke mukette mulabe eddala nti omwana ki mwali si kulwanga bamuleeta buleesi ne baddayo naye kuba batambulira mu kamotoka bayinza okuba nga bajja n'omwana waabwe ne bamuzzaayo tye kofe kale osooka oyingira mu kiyumba omulundi ogusooka sisooka kuyingira nkozesa abantu bange otyayo oba ate nga bwe mulabyewo olwakuba nti waliwo bigeeti weebiri ebyenjawulo kisoboka tewakyaliwo kikyagaana kaakati tusobola okutuukawo nze ŋŋenda kaakati omwami bw'atuuka abakessi bange be nateekawo kuba tulina enkola nkola yaffe yabamayumba 10 mu kitundu buli muntu abeera n'ennyumba 10 kwavunaanyizibwa kati bamayumba 10 bange ne mbagattaawo ne mbagamba munkolere omulimu gw'okketta okukakasa nti omwana mwali kati bamayumba 10 ne bakola omulimu kubanga ku kikomera gyasemba mujja kiraba gyasembera bw'ati waliyo emiti emiwanvu kati baalinnyanga ku miti gino ne kituyamba okulaba ekiri munda ngaolwo baalaba ng'omwana taliiwo naye nga waliwo avuddeyo kubanga twatandika okuteekawo enkesaawo buli ayeesalimbiza ku kintu ekyo twagala okumanya mawulire kyagali munda omwo kati omu omutuuze ne bamugamba beyingiramu misana era ne bafulumamu nga tolina kyogenda kugamba kati omutuuze omu n'alaba omwe yali ayingidde ng'avaayo n'enkumbi namugamba ova ku limu eyo nti nva eyo ti muzeeyi abadde antutte kusima kinya kya bisaaniiko kaakati era kwolwo olunaku ng'eggulo nabadde ne ssentebe LC3 kwolwo olunaku lwe tuli mu kuketta lwe bamugamba ebyo n'agamba awantu awatabeera bantu ekinnya ky'ebisaaniiko kye basima bisaaniiko ki oba omwana yafudde ku nsiko eno kiki ekikugaana okukasuka ebbali ate osimira ekinnya oba omwana yafudde kati omutima ne gubaluma ne bagezaako okwongera okunoonya kati bagenda okukolwa okuketta kwabwe waliwo omu gwesijja bagamba mannya olwa security yaffe ey'ekitundu era mbeebazanye abantu bange abakirambula sayidi awo ne bakola enkola gye baakolamu ne bayingira mu kikomera nga nannyini kyo kisibe kwega baakozesa enkola gye baakolamu ne bakirinnya ne bagwayo bagenda banoonya awali omwana nga tebakyamulaba luli we baalinga bamulabira ku siini baali bamulaba ng'atambulatambula awo naye ng'ali mu mbeera ki nga mbeera ya mbi kuba taliiko kulabirira taliiko muntu yenna agamba ate nga ne waali ali mu bbanga tewaliwo luggi ali mu bbanga baamuteekerawo n'ekitimbatimba bino ebya green house waliwo ekitimba omugagga kye yali yagula nga bakimuteekerawo bati alina kkoma awo tatambula genda wala akati oli n'ayingirayo n'atuuka n'agenda n'abikkula ebitundu baali we badde basuubira omwana agenda omulaba ng'omwana bamuzinze mu bitundu baali naye ng'akyassa agenda okwetoloola ekikomera gye kikoma eri waliyo akatimba nga bali mu ttundubaali kubanga ne poliisi eyamugjawo yamugja mu ttundubaali ku ttaka awo so si ku mufali so si ku ki kakati n'agenda atuuka ayagala alabe ki anagambye asimye ekinnya ky'ebisaaniiko akisimyewa agenda otuuka ng'entaana ekoze ki ng'esimiddwa ne bankubira akasimu zaali sawa nga 8:00 nankubira akasimu mangu nnyo nange natya ne baŋŋamba yanguwako naye n'entaana ewedde okusima omwana essaawa yonna bamuziika ngenda otuukayo nga mbabuuza nsangawo difensi wange
neba mbega bange ngambabuza kibade kitya tya atutu sene ku mwana lero tuwe waddeo tulinye tutusa wali omwana konza checho ntiye ne nkubira sente bero sete ne mugamba mauli egenda ku wangambi omwana bagenda muzika ayinzo kutasula kilo kya lero naye nakolerawo nakubira police eddako eyezirobwe yavuga buvuzi nagenda nayo teyakuba bukubi yavuga buvuzi nagenda yo nabagamba patro yateliwo akola ku nsonga z'abaana ye nakisitukiramu ne bakubira patro yali eina gyegenze nejja zali zibula sando zanga 12 10 ne mukitundu ku 12 patro netuuka ne tugenda nisoka tukwata abazadde b'omwana bananyini kikomera kino twasokera ku mama twamusanga ye waka eliye wabutunguru ne tugenda mu kalina ba twasanga omwami jali mwenyini omwami jali no mwenyini ne mukyala woyo weka sanga tingolo yaze bali omu naye ne tumujjayo tujja tugenda tuka mu kikomera nga mawulire ge tubagamye nti omwana bagenda muzika nga mulamu nga tewakya lukwegana kwa we twagulawo twamubuuza twagala ekikulese wano ye mwana gwe muyina munda muno ne bagamba omwana ti wa ye natugamba nti bwe mutuna asanga nga mulamu Katonda naba tuyambi mwenyini nga ye yenyini yatugamba nagulawo bigetibye anti yamanyi amwana ayinza okuba bagenda muzika nti mulwadde ng'omwana takyalina maanyi gonna takyasobola wadde okutunula nga bwe nkutunuulidde bwenti akati poliisi egenda otuukawo ng'omwana ali awo mu kitundubaali era kubanga oli eyamukebera nga ali mu kitundubaali teyamuzingululamu kutta bujulizi kugamba nti baani abayingidde muno omugagga aleme kwekengera kati okukebera nga bwe yamulese nga bwali nga mu kitundubaali mwali nga yeye mwana mulamu naye nga akyassa talajana katakyalina maanyi gonna wadde agasamba kulinda bulinzi sawa nga wiiki ndowoozo bennaku nganya nga takyalya kubanga yali omugagga yali ayinawo bipusi byalunda nga biringa byebikuuma omwana ono kubaffe wetwatuukira mu kaluumu nga waliwo pusi ssatu ezaali ziri awo naye nga ajjukira emmere gye baleeta bwe bagiyiwa ku sowaani pusi nazo ziri njala n'omwana naye kati nga pusi ziri emmere jjukira ono alimuko ekizibu ku bwongo ndowooza nga n'okulya talya epusi nga zigimazeewo agenda okuzuukuka ndowooza afune ekirya nga tewakyali mmere kaakati tugenda okwetoloola bwe tutyo ekikomera gye kikoma kubanga abakesi bonna lina bakekasiza nti n'entaana baagirabye tugenda ku ntaana ntibagaba ne mukira oli yafuluma bulungi yasima ekinnya eyasima ekinnya mu kusooka ye yafuluma bulungi kubanga balima musasudde n'omusaala asima kinnya kya kasasiromu tugere maso bwanyonyola tutuka ku ntaana bakama abapolisi nibagiraba nibakola kibakola nibamutwala ezirobwe enkera olwo twagenda kati eri akasanga tibamugyeyo batya nga kuriminal babamugaja tugende soke tulabe kino mukalina ba twamugyayo nga abajja okucheking ewuwe bulungi nakkiriza bulungi najja kukabangali ya polisi kati amala kuyingira omusango ne gumala kumukwata nga ddala omwana gwe tubayitidde mwali n'entaana ewedde okusima kati ensi akuwuliriza yes, era gwe yali okola olunaku n'amaaso gange atunula atya ekyamazima embeera yamu oba teyawaliramu era kubanga buli wonna bwe twali twagala nga yatuggulirawo bulungi nnyo nnyo n'amaanyi ge naye omukyala ye nga mama w'omwana ekyamazima yeeraliikiriramukko kati mama w'omwana yali ngaalaga nti naye yali behind it yali akimanyi baawo kubanga mu statement ze yakola yalaga nti omwana gye yamuzaala baamwegaana kati nga takyalinawo waakumuteeka bamuteeke mu ntaana kati nga kirabikanga balinga abasazeewo nti katumuziike yali akimanyi kubanga yajjanga n'omwami nga batambula kyekimu era nga kibuka lwaki onna bakimanyi tugende maaso kaakati omwami bamala omutwa twagenda ku poliisi ezirobwe ne tukola statimenti tugenda otuukayo ng'omwana akawungeezi ke baamututte ne bamujjanjaba oba baamu simanyi abasawo nabo njagala obebaza olwekyo kubanga obujulizi bwandibadde kati ndowooza n'okufa bwafa omwana nga mulamu ng'atudde mama we bamugambye amunaaze omwana ng'anaabye omwana mulungi nnyo talina buzibu bwonna era n'okutuuka kaakati omwana mulamu eyali agenda okuziikibwa naye entaana weeri kugamba kyatumalako ati ate tugenda okwongera okunoonyereza ffe ng'abantu abaali balaba omusajja luli mu feesi endala kati tumaze okutegeera ebikolwa bye tugenda okubuuza nga batugamba nti mutabani wa Kibwetere era nga ye yennyini yeeyogerera nti mwana namba bbiri mu baana ba Kibwetere ateeberezebwa mu kuba mu myaka ng'emeka si kuteebereza ye yajeeyogerera nti alina emyaka 62
Okusinziira ku research gwe tukoze n'abantu betubadde twogera nabo abadde bagoberera ensonga zino. Batugamba nti Kibwetere bwe yakyomera abantu mu mwaka gwa 2020 gyali wakati w'emyaka nga 4-5 ekinene nnyo kuye gye yalina. Wabanga agamba nti alina 6-2 nga mu kaseera kano wayiseewo emyaka 2-1 gatagatta mutaata zibeemeka. Gibeera mu 6-3 olwo. Yatugambye 6-2. Wabanga wakubiri olwo yazalira ku myaka 2. Ekyo tetukimanyi. Naffe lwali tugezaako okukigattagatta naye waliwo omwami olw'obuvunaanyizibwa bwe naye yandaga nti akolera mu kitongole kya kikesi twabadde tukimunyonnyola ekyo n'atugira ebifaananyi ebya Kibwetere n'agamba Kibwetere we yayokera abantu bino bye bifaananyi bye yali muvubuka mutonotono naye ono yandaze ebifaananyi sikakasa nti mu biro bya Kibwetere yamulabako kubanga ali mu myaka gyo mu 2020 simanyi obaggo wali oyinenyeka mu 2020 nali nkyali kakati n'oli yandaze ali mu myaka gyo nga ndaga nti ono ye Kibwetere kati ate yandibadde wano yali alina emyaka olowooza ng'emeka nga alaga nze ate mwabadde batakkirizanga kubeera nammwe abakulu ya kati atulaga ekifaananyi kya Kibwetere nze nali we nasoose n'okirabako ku sitampu eza ku bbaluwa ze poloti n'endagaano buli kimu yeeyita ngaani yeeyita bamuyita erinnya laba buli bamuyita Lugambwa erya Kibwetere erya Kibwetere tayiteekako livuddeyo ku luno nga bamutwala kati wano nga tumaze okumukwata lwavuddeyo nakkiriza nti mutabani wa Kibwetere namba 2 ye yennyini nga yeeyogerera ne mukyala we ng'amuwako obujulizi oli ow'ekasangati gwaludde naye kubanga ye mukyala ow'empeta bano abalala bonna bonna makoonezige naye kati jo twabaddeko ne be twali twogera nabo bannamawulire ne batugamba nga batubuuza lwaki kubanga nga naffe tuli mu kwemulugunya tugamba ekyamazima kati wiiki namba omusajja bakyanga bamutwate tuwulira nga kooti bamutute mu kooti bamusomere emisango gye yazza oba talina yejjerere ne tubeerako be twayogedde kati abakulu waliwo jjo twabadde tukimaze ekyo abakulu ne bajja kuva e Kampala ku CID abeeruweru ne bajja n'abeezirobwe ne bajja ne bagezaako okutulaga kuba twali tubalaganga batugamba nti tubalaba mu mawulire nga mugamba nti omusajja ono teyandikomyewo ku kyalo okusinziira ku bikolwa bye ne backgrounds ze tumuyinako okuba nti mutabani wa Kibwetere tuyinza omuleka leero enkya n'atufuukira ekiki ekirala kati ne bagezaako tugamba nti ti mumuleke akomewo mu bantu kubanga nabwe munaamugoba ajja kugendera mu bantu abalala kwaffe ekyo tekijja tukwatako byanaakola eyo alibikola eyo naye nga batugezaako okutulaga si ku kyalo kino twandirowoozeza bwe tutyo ffe ng'abantu kubanga si kirungi nnyo tomanya biki bigenda kuddamu nkya mu bulamu obwo obwa bulijjo yali ayambalanga atya era yali afaananga atya mu mbeera ze ekifaananyi kye musajja mukulukulu era emyaka 6 gimugyamu ayina envi ntonotono ku mutwe kutandisa okutobeka ayambala atyo nga bw'asanze besuuti ye ayambala t-shirt ezo nga bw'omuntu asiiba mu mirimu naye ng'ekyamazima bw'otubuuza ffe wawangaalidde ebbanga nti akola mirimu ki mwajja ssente tetusobola gikugamba naye mumutenda bugagga ku kyalo naye ebiraga nti alina ssente byakola mirundi emeka gy'omusanzeeko nga omugwinkiriza nga agenda akutte bayibuli oba nga akatumya ku kyaki tannaba kubeerako okugendako mu nzikiriza yonna okuba mu 2014 taata nze simulabangako baawo ne balirwana abe sikakasa ono sabo ono aliranye kanisa 2 sabo wali omulabye kaawo nga alina gye yeekulubeeseza kaawo sabo n'abe saidi eri ewabutungulu baganda bange sikakasa nti baali bamulabyeko nti olw'essande agenze mu kanisa waliwo ekyo kye bayita kalina bba bw'okituukako olaba nti omusajja yali agezezaako okuteekawo ko kasente wadde sikangi nnyo naye ng'agezezaako mu nkola yaffe neyeekyalo siwe wasinga okunyirira naye yateekamu ebintu by'olaba nga bimututteko sente naye ekimu ku bye twazuula mu ndoomu mulimu ebinnya ebisime ebyaggwedda ebiwedde ebimu bisibiddwako n'ekikokoto ku ngulu naye nga bw'olinnyawo bw'oti wagira wadudooma kati bw'oba tukigenderedde toyinza kumanya naye ofe olw'okuba twagenda tunoonyereza nga bw'olinnya bw'oti owulira wakola ki
Wadudoma abantu bonna nti bagamba nga oli bwali nyeri ouli ya kidodoma ono bwali nyeno nga kye kimuka kintu kigazi ekirala twakisanga tannaba na kiwa ko nkokoto wekiri biri bibiri ekimu kiri mu maaso ga kalina ba babikako bibati wasula wenyini wasula wenyini ekirala kiri munda twalowooza nti oba septic tanka za zimbi naye kyatujje mviri ku 20 septic tanka bali lwana abebanja bamuzimbieko kati wandirowooza nti bwe motoka bwe ebanga bijjudde yandi zenu unemu nga wewe tolola tolina wolabe wanaayita motoka eje okununamu okoona ko bwoti kinyawe ekiri kiraga nti waliwo ekiri wansi eyo tetumanyi bikibiri wansi kuba tetwabikula ate kuliko tekuliko nanka nti bwono ganti septic tank anti yataddeko omulyango akako sobola okusikako ne batekayo ne banunayo oba ne bajjayo akweka kisibe kyonna kyo kisibe kiri yawo taata sinza kugamba nti akweka golodi kubasima emirimu gyakola nze nga omukulembeze abadde amutwala bwombuuza omulimu gwakola kuba bwombuuza abatuuze bange mbamanyi nti oyo alima oyo makanika oyo akola kino naye ye ngo mulimu oguli Pacific inti guno gwakola kati ku polisi mwajize yoko ni mumulabako kati ba mtwala Luwero kokuja ko joba mukomeza huko ku ewa wano ku site ze abakuru bali abavudde ku CID ku CIP ba mugamba basabye bali bajena ye kati ne bamuleta abe Luwero ne babeerawo ne bali ne bajja ne babeerawo nabe zirobe ne babeegattako nange ne bampita ne mbeerawo nga bagezaako okwongera okunoonyereza ddala ebyogerwa bye balaba ku siini ku mawulire by'ebituufu nga babyekanga bwekanzi kubanga nga bo balowooza nti bwe bagamba nti yabadde aziika omuntu omulamu balabanga ekitaliiyo kati jo bwe twazeeyo statement agenza azikyusa tetumanyi oba azikyusa kwetaasa musango tetumanyi kwa aine mfudu za badalunda zibadde nya kati yatugambye mbo yakozesa omusawo omulogo namuwe ebintu ebyo kati mbo yali amugambye asime ekinya abiziikemu naye nga ekinya kiyasimye okuziikamu enfudu nya entana nange yafuti musanvu kubanga lwabadde n'olukoba jjo bagipimye n'okuka wansi futi satu kiraga nti muntu kyabadde kiraga nti wano w'omuntu ajyawo mulowooza ku kyalo musula nani fe kati okusinziira ku kyetwalabye kubanga lwe tutambula n'omuntu gwe tutamanyi kiri muli munda mu mutima naye kati okusinziira ku kyetwalabye twatandise okweraliikirira tuyinza okubanga tulina omuntu atasaana kuba mu bantu banne lwaki olowooza yali akweka nnyo obutasosiyetinga namu abakulukulu abakuzeekuzeemu era alabika ye ng'omuntu ayina bye yeeraliikirira nga ye byamanyi ebyama bye nga tayagala nti singa aliraana nnyo abantu bayinza okugenda ewala okumutegeera akasomero okuva wano newe kali kaliwo bbanga ki omala kutuuka mu eroseri gye bayita wabutungulu oba mutuuseewo mu kasenta ke bayita wabutungulu kekatawuni akasomero we kali akasomero kali saidi eri abaana beeriridde ku migaati bagiridde naye covid ono yabasazizaamu bandi bali bakati bakyaliira obuugi banywa bwa mata mulimu sukaali switi bamununa bulungi era abaana abato abo bo mikwano gye nnyo waw nnyo okusinga abantu abakulu bingi byoyogera ebigattagatta bwobanga owuliriza n'ekyali mu biseera ebyo so wetuba tubazeebazeemu emyaka giri emyaka abiri mugumu wenalini n'abavubuka abamu benjogerako nabo nakati abagobera ebintu bya Kibwetere mu kaseera kano nabo bagamba nti baali bayingira mu kampu mu mbeera y'obwana obuto era bingi baabikolanga naye katugezaako kuba ate nga tukolekitinga nogezaako kugoberera ensonga eno okumanya tulina chairman Matia byagezaako kuba ate nga tunyonnyola ku kyabaddewo kyonna nga we kyabadde akivumbyevumbye katugenda sooka ate tuddeyoko emabega abadde bawangala naye abadde batambulako naye chairman ayinza okuba adde amulengerera wala era n'ennyumba mwabadde asula ng'omutuuze we yagigenzeemu ng'alabye kuba poliisi kati yaageno tukulemberamu ndowooza tugende ku luno agumye kisoboka kuba kati tewakyaliwo akugaana enfudu baazitutte neguni n'emiyayo tetwazeemu kuziraba oba zadduse olw'abantu obungi okubaawo ne tetwazeemu ziraba
twaziraba emirundi ennaku bbiri nga weziri epusi naye ku mulundi guno jjo bwe twazeeyo nga tezikyaliwo okugyako enfudu zo baazitutte tugendeyo kisoboka pusi ziyinza oku kale kasoka tulabe we tutandikira omanyi kyagala nnyo omuntu n'owerabirako tikyamaani byatunyumiza ajjukira bujjukizi wali lina alabako okufa ku muno okuzaalibwa kumu katugendeko mu kiyumba tulabe subscribe to Uganda Byogere tuli naawe.